Bano tubasanze mu lukiiko olwayitiddwa DPC w'e Naggalama Nyiraneza Edina oluvannyuma lwa bano kwekubira enduulu ku poliisi y'e Naggalama olwa muganda waabwe Kabugo okutandika okutunda ku ttaka lya kitaabwe. Olukiiko olaba nti lulimu emmundu naye bwenna apangulukuka gwe ondaba siero ogena mpola. Ab'enganda n'abatuuze batabukidde Patrick Kabugo olw'okutunda n'ebijja kwe baziikibwa. Wadogamba nno baganda bafa bakulambuza sabo bamaleyo ani nani bagala tulambuza ettaka ly'ekikadde we kiyita wekennyini kubadde tumanyi wekiyita olyokosayininga endagano zawali. Abaana n'abazzukulu balambuza DPC ettaka lya kitaabwe we liyitira n'oluvannyuma ne boolekera mu lukiiko era nga luno lwetabiddwamu n'abamu ku baagula ku Kabugo. Abamu ku baana wakati mu lukiiko bakalambidde nti si baakukkiriza muganda waabwe kutunda ku ttaka lya kijja nga kitaabwe tannafa era tebakimanyiiko nti kitaabwe yamuwa obuyinza. Naye Kabugo yalira bwe bankwera ku zisimu maama yaloka akwata omukono n'amuwanika ninga sife twalonda tetwondanga Kabugo mu bintu bya taata we n'abyewako obuyinza yagira ki yalina obuyinza okutunda buli kimu. Wabula mu lukiiko luno ssentebe w'ekyalo Lukwago Geoffrey ng'ono y'omu ku baana ba Boaz Kabuze kate ettaka limumire eyagula ku Kabugo bw'amulumiriza mu lukiiko nti ye yassaako omukono ku ndagaano ekijja abaana mu mbeera ne bamulangira okwekobaana ne Kabugo era ssentebe n'akalambira nti kituufu yassaako omukono. Ye DPC w'e Naggalama Nyiraneza Edina mu kwogera kwe eri abafamire abategeezezza nga bwe yafuna ensonga zino mu woofiisi ye era kwe kujja alaba ebigenda mu maaso wabula n'anenya ssentebe olw'okulya mu famire olukwe nassa omukono ku ndagaano y'okutunda ekibanja ku ttaka lya kitaawe ng'atakimanyi bulungi baganda babasoba mu 3 tebakimanyiiko. Tosobola kulyamu banno olukwe okusayininga nga bakugamba ono baamuwa kati gwe baamuwa gwe baakuwawa nga muganda. Ye namukadde w'emyaka 97 Boaz Mwanje ategeezezza nti maka ge tagabirangako wadde n'omu ettaka nawankubadde okupangisa. Omuwulidde tayinza kukola ki? Yasira kukijja mukunda wadakanaka okupangisa. Wabula we tutuukidde Kabugo Patrick ng'ono gwe balumirizawo okweza obuyinza ku ttaka lya kitaabwe ategeeza nti kitaawe yamuwa obuyinza era nga yabumuweera mu kkooti nti bano abaana abakaayana bandibanga nsalwa ya kibanja kye yatunze ye batawaanya. Muzeeyi yampa obuvunaanyizibwa okubanga nsobola okukwataganya ensonga zonna ezimukwatako ezikwatagana mu kkooti buli wamu wonna we baba bamwetaaze era yazimpeera mu kkooti. Era bw'ati akalambidde n'ategeeza ng'ekibanja kye yatunze nti kitaawe ye yakimuwa. Nange yalina ewange we yampa ekibanja kyagala kweza eka 2. Kituufu nagyeko akatundu ke natunzeeko nabadde era kyalina ensonga zenkolako naye kyennaku nawulidde nga bagamba nti nno awantu awo wa famire ate nange gwe mugabo gwange mukadde wange gwe yakola ki gwe yampa. Kaweesa Paul yakusakidde emboozi eno ku KSTV Agaleero.